Weewaawo, akati omumbejja ono agambye nti asiiyibwa emimiro. Agambye nti emimiro gimusiiwa nnyo, emimiro gimusiiwa ku makya, ne gimusiiwa emisana, ne gimusiiwa ekiro ne ku makya. Era n'agamba nti afuna ebisulo mu mubiri gwonna, era n'amala n'agamba nti afuna ebimutambula mu mubiri gwonna. Ebitambula nno bya njawulo ku bisulo. Ekisulo kiba kikunyeenya, ewantu olaba wabeera weenyeenya, oluusi omubiri gwonna. Ate ebikutambula obeera owulira ng'ebintu ebikutambula muli ng'oba ensiriŋŋanyi oba ebiwuka, oba nga bw'onoolya omusota nti gukuyita mu mubiri. Ndowooza bwe kityo. Akati omumbejja ono njagala kumwanukula bwe nti, emimiro okukusiiwa ebiseera ebisinga obungi ziba mpewo, ate gutera kuba muzimu. Omuzimu gutambulira mu bubonero obuwerako. Omuzimu gusobola okukusiiyisa emimiro mu ngeri ki? Omuzimu gukutuula mu mimiro, osobola okuloota nga ku mumiro gwo kuliko ebintu ebitakutuka, oba ng'olinga ng'alinako ebipapula ebingi oba ebintu, eri omuntu ayinza okusesema ebintu n'asesema ebintu nga tebikutuka, tebiggwaayo. Oyo asesema ebintu nga bikutuka tebiggwaayo, n'aloota ebintu ng'abisika biringa biwuzi biki, gutera kuba muzimu nga musibe. Bino abantu b'ekika bye bagenda ku malaalo ne bagasimbako eddagala, oli ne bamulagula ne bamugamba nti emizimu gye gikubuzizzaako emirembe, twalako eddagala lino ogisibe. Akati egimu ku mizimu kubaako gwasimbako eddagala nga gwalonda ggwe. Kati omuzimu ogwo lwe gusituka guba teguvaayo, guweereza omukono wabeerewo aguyamba tewali. Gugezaako okulaba nti guwaguza naye nga tegusobola, naye nga gwalonda ggwe, naye nga eyaleeta obuzibu wa kika kyo. Ab'ebika byammwe bagenda ne batambula ku basawo nga babuliddwa emirembe, omusawo n'amugamba nti genda ku bijja osimbeko eddagala lino. Akati ggwe mukazi wattu oba musajja wattu yalondebwa omuzimu ogwo ogumu ku egyo egisimbiddwako eddagala, ebyo by'olina okufuna. Omuzimu gubaawo ne gukutuulako nga gwagala okujja okulamula naye nga tegusobola. Ekintu bwe kituula ewantu ebbanga ekivaamu wakusiiwa, okitegedde? Era ne bw'obeera ng'olinaanyizza amagulu oba ng'ogasse entumbwe, bw'ozigattira ebbanga eddene oyinza okutakulawo n'owulira nga wakusiiwa. Kakati ekyo kiva mu kintu kutuula ku mumiro nga tekivaawo. Omuzimu gwe gukuleetera okusiiyibwa. Omuzimu gulina obubonero obulala. Singa omutwe gukuluma ne gukulumira mu liiso erimu, ogwo guba muzimu. Okitegedde? Singa omuntu oyiwa olutiko, omubiri gwonna n'oyiwa olutiko, guba muzimu. Singa omuntu obeerawo awo empewo n'ekufuuwako sayidi, oba n'owulira ng'empewo ekuyiikira buli kawungeezi so nga akasana gyekali, ogwo guba muzimu. Tulina embeera y'ebisulo. Ebisulo bisula emirundi ebiri. Waliwo ebisulo eby'amayembe. Ejjembe bwe liba likuluma, ekisulo kibeera kitambulira mubiri nga kiddukira ku sipiidi. N'owulira ekisulo mu kifuba, n'okiwulira mu mugongo, n'okiwulira ku kibegaabega, eryo libeera jjembe. Ate ebisulo ebiseera ebisinga obungi ebitera okusula omuntu ku lubuto oba mu lubuto, oba mu kifuba ne kikunyenya ewantu wamu, gutera kuba muzimu. Era omuntu afuna ebisulo nga bimunyenya nnyo mu lubuto oba ku lubuto, batera okuvaamu embuto oba ne bazaala abaana abatatuuse, oba n'azaala omwana n'awangalawo olunaku lumu n'afa. Ogwo guba muzimu. Okitegedde? Oyinza okwebaka mu buliri n'ogenda okuvaamu ng'osannyaladdeko oludda, ogwo guba muzimu. Eriyo amasannyalaze agakiwanuka n'amasannyalaze ag'omuzimu. Amasannyalaze ag'omuzimu, omukono gusannyalala n'owulira nga gukalambadde, gukalambaliddeyo. Okwo kusannyalala kwa muzimu. Oba n'ozuukuka mu buliri ng'osannyaladde, ku kusannyalala kwa muzimu. Omuzimu gukuleetera embeera nnyingi. Osobola okwebikka n'owulira nga tobuguma, ogwo guba muzimu. Ne weebikka bulangiti naye n'owulira ng'ebigere bisigala binnyogoga, guba muzimu. Osobola okuwulira empewo mu lubuto, ogwo guba muzimu. Osobola okuwulira obunnyogovu omubiri gwonna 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 n'owulira obunnyogovu nga bulinga muzira. Abo basese, oyo mukasa. Okitegedde? Kale nno obubonero buno mulina okubwegendereza. Enviiri zisobola okuva ku mutwe ng'obadde oyita ewantu, ogwo guba muzimu. Okitegedde? Kale omuzimu gusimba mu liiso. Waliwo omutwe gwa Kiwanuka, omutwe ogukoona ng'ennyondo, oluusi omutwe gukuluma, gukulumira mu kyenyi, oyo Kiwanuka. Naye omutwe ogukuluma gukulumira mu liiso limu, ogwo muzimu. Okitegedde? Kale nno ebiseera ebisinga obungi mulina okwegendereza. Ate nenneenyeenya eriyo abantu abaliko empewo. Enneenyeenya y'omuntu naye eyawukana ey'omuzimu ku y'emisambwa, n'ey'amayembe eyawukana wakati ng'amaanyi ago gakka. Amaanyi g'omuzimu enzika yaago, amaanyi ga mukasa enzika yaago, n'amaanyi g'amayembe byawukana. Akati ggwe asiyibwa emimiro, ogwo omuzimu gwe gukuluma. Muzimu ogwo mukyala, muzimu ogwo gw'otudde mu bukulu bwagwo, era omuzimu ogwo gukubanja, era omuzimu ogwo olunaku lujja kukya lumu gujje ku mutwe gwo gwogere. Kyokka okwogera kw'omuzimu ogwo njagala kuwa ekikolo n'eddagala. Bw'oligenda ewa ssenkulu yenna oba musawo, ekintu kyalisookera ddala ddala okukola, aba alina okukutwala ku kitooke kya Nakitembe. Kitooke kya Nakitembe n'okiteekako amatu g'emmwanyi ana, n'okuwoola abaana abalongo ku lw'omulongo kitooke gwe wateekawo mu buto, n'ogamba maama Nakitembe akuteera emyoyo gy'abajjajjaabo, kubanga emizimu giriira ku ndagala, era emizimu gituula ku ndagala. Okitegedde? Kubanga bajjajjaffe twabaziikanga mmanju. Ekyo nno kiri mu nnono, kiri mu buwangwa nti amaka mangi gabangako ebibanja oba gabangako amataka. Lwotalaba kati bibuga kumalawo nsi, abantu bali ku buwugiro, bali ku mapoloti. Naye luli mu nnono yaffe omuntu yaziikibwanga mu lusuku, mu kibanja, mu lusuku. N'olwekyo olusuku ne lubeera amaka g'emizimu, era emizimu gituula ku ndagala, era bwe ziba zeewuuba ebiseera ebisinga obungi mutera okubaamu emyoyo emirala, giriira ku ndagala, gituula ku ndagala. Okitegedde? Akati mu mbeera eyo olina okutegeera ennyo bino. Ggwe bw'ogendanga ewa ssenkulu yenna oba nankulu nga ng'omuzimu gubadde gulinnya enkandaggo, olina okuteeka amatu g'emmwanyi ana wakati mu bitooke bibiri nga byeyawudde, makkati gaabyo ng'ogyamu, n'okuwoola maama Nakitembe. Ekitooke ekyo ne bakikuteerako oluleeba lw'endagala oba oluleeba lw'eddagala. Bw'oba mukazi, Nakitembe n'asemba waggulu, ensowe n'esooka wansi. Bw'oba musajja, ensowe n'esemba waggulu. Ne bakuteerako eddagala eririmu olukandwa n'omuwanula n'omwerula. Okitegedde? Eddagala eryo n'olinaaba ate n'olinywa. Mulina okubaamu olukandwa, omwerula, omuwanula, akava wala oba ketwandiyise akava magombe. Eddagala eryo n'olinaaba ate n'olinywa. Wakati ng'ogenda okukowoola omuzimu olina okunywa obuwujjo 9, kubanga omuzimu bw'oba ogukowoola okowoolera ddala abalangira bali okusobola okukwatirako. Buli kintu kyonna ng'ogenda okukowoola ekintu ekitudde mu bw'omwoyo olina kwesembereza balangira. Abalangira awo mwe mutudde omulangira omukulu mu bwa Ssenjuba Kiwanuka Sseggulu Ligamba, atudde waggulu eri mu bwagguluddene. Mu bwagguluddene Kiwanuka si ye gguluddene, mu bwagguluddene Kiwanuka Ssenjuba Sserubwatuka kyewanula eyeewanise waggulu, n'asobola okukka n'ebyo gwe by'otalaba, n'akusiza omuzimu ogwa jjajjaawo omuzadde ku nnyama y'omulamu ggwe oba ku nviiri z'omulamu. Kale nno onywa obuwujjo 9, akava wala kalina okuba nga mwekali kangi, olukandwa nga lungi. Okitegedde? N'onywa obuwujjo 9. Bw'omala okunywa obuwujjo 9, bakuwa omulandira gw'akava wala n'ogugaaya. Awo nno n'olyoka oyita mu bitooke ebyo. Okitegedde? N'ogenda ne bakuwoola omuzimu ogwo. Omuzimu ogwo gusobola okugaana okujja, basobola okuterawo akooto k'emisambwa. Akooto k'emisambwa ne bakateekako omusajja abanda, ne bakateekako olukandwa. Bw'oba nga toli muntu aziira nnyo, ne bakubikka olubugo, akooto ako ne kakunyookeramu nga kaliko akabaani, kaliko omwerula, olukandwa. Kaliko n'akava wala, musajja abanda, okitegedde? Ne bakunyookeza akabaani ako, omuzimu ogwo ne bagukubira eŋŋoma ne gujja. Ogwo muzimu ddala, muzimu ogukubanjiza ddala, ate muzimu ogutudde mu kitundu eky'obunyolo, kubanga mumbejja ggwe oli mukazi munyolo, jjajjaawo si muganda, jjajjaawo munyolo. Bino nno mbyogera nga sikumanyi, sikulabangako, ate nga si nze nkuzaala, naye bw'oliba weeyongedde okutambula ojja kukizuula nti lubaalewo munyolo, era omuzimu ogwo munyolo, okitegedde? Wabula olw'okuba otudde mu kitundu eky'Obuganda ate nga weddira n'ebika, era nga bajjajjabo bazze baziikibwa mu mbugo, balina okuwa olubugo n'ekibbo n'akambe. Ekibbo n'ekyo nga kyanjulu, akambe nga ka kiti kiddugavu. Waliwo abakola ensobi, oli ne bamuwa ebintu by'omuzimu ne bamuwa akambe nga ka kiti kyeru. Akambe ak'ekiti ekyeru tekabangako ka muzimu. Akambe ak'ekiti ekyeru eba nsobi. Akambe k'ekiti ekyeru kabeera ka bannaalongo okuviira ddala ku Nnabuzaana okutuuka ku bannaalongo abangi oba ab'enjawulo, bannaalongo b'emisambwa. Omuzimu gubeera gwakongojjanga bukongozzi bannaalongo. Omuzimu abeera yali muntu. Omuzimu abeera yayitibwangako bannaalongo, oluusi nga naye yazaala ku balongo, naye nga muzimu muntu. Yazaala buzaazi balongo ba misambwa, naye asigala muntu, muzimu. N'olwekyo omuntu bw'afa, bwe bakukwasa ekibbo n'akambe, akambe kalina kuba ka kiti kiddugavu, ke kambe k'emizimu. Akambe ak'ekiti ekyeru bakakusaba busabi, oba Nnabuzaana ng'oyo, oba Nnambi, oba Nnabinene mu kibbo kye. Era akambe ka bannaalongo tekabeera ka kiti kiddugavu, kaba ka kiti kyeru. Kale nno banjibwa olubugo n'ekibbo n'akambe ne bikukwasibwa, okitegedde? Era muzimu ogwo ojja kulaba nga gukkakkanya obusungu. Muzimu ogwo gukuleetera ebisulo. Omuzimu ogukutuddeko gwalina ebintu byagwo, gwakongojjanga, gulina emigugu gyagwo, era emigugu egyo gitudde ku ggwe, era maaso eyo ojja kusamirira lubaale oyo. Ebintu ebikutambula mu mubiri, ezo mpewo, ogwo si muzimu. Ebikutambula mu mubiri ebyo bika bya mpewo ez'enjawulo omuli n'abalongo. Era ku bimu ku bikutambula mu mubiri mulimu emisambu egyatula obwamaama nnaalongo, okitegedde? Otuddemu obuyinza obw'enjawulo, otuddemu bamaama bannaalongo, otuddemu abalongo, otuddemu empewo ez'enjawulo. N'olwekyo bino byonna bw'obiwulira nga bikutambula, oluusi oteekanga ekyenyi wansi n'ogamba bajjajja mbategedde, era yemmwe era weemuli. Saba mukakkanye obusungu, kuba babeerawo mu budde obwo, obubonero bwabwe babeera baagala kwogera, babeera mu mibiri. Empewo zikubeera mu mubiri nga mwe zikunyenyeza ebisulo, okutambula ng'ebiwuka, ebintu eby'enjawulo. Empewo ziba zikubanja kukola nteekateeka zive mu mubiri zivuunukire ku nviiri z'abalamu, zituuke zeeyogerere ensonga, okitegedde? Buli lw'owulira ng'ebisulo wabeerawo empewo ebeera eyagala okwogera, naye ng'empewo eyo terina kkubo, ezannyira mu mubiri gwo. Empewo lwe zibeera nga zizannyira mu mubiri gwo ng'ofuna ebisulo, era otera okufuna ebizibu eby'enjawulo, otera n'okufuna endwadde, ebiseera ebisinga obungi n'ofuna okusoomoozebwa, kubanga empewo ziri ziba zaabulwa ekkubo, zibeera muli mu mubiri nga mwe zeetalira. So empewo bazikolera ekiggula luggi. Kati nga ggwe alina emimiro egikusiiwa, emimiro egyo weewali obuzibu, balina okuwa olukandwa n'olunaaba n'ogaya n'omulandira gwakava wala. Oluvannyuma lw'okuggulira omuzimu ogwo, empewo nnyingi eziri kweyoleka nga bulijjo tozimanyi, era nga bulijjo tomanyi nti bulijjo ndiko empewo bw'eti, bulijjo ndiko ejjembe bweriti. Empewo ziri kulinnya ku mutwe ziryogera, okitegedde? Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.